kale sanyusa okulaba era njaga kuddamu okukwaniriza ku mukutu guno gwa SML News Yugi. Webale kutugoberera, webale kulikinga, kusharinga, comments ne ba subscribers. Subscription tugyetaaga nnyo. Gamba ne munno bw'oba mukwano gwaffe naye asubscribinge tutambule wamu n'emboozi. Kale ne leero njagala tubeere ne General Moses Bigirwa, munnabyabufuzi ow'erinnya. Agenda akulaakulana mu byobufuzi bye kubanga ensonga ze mutandise okuzigula. Of course bannayuganda bagula mangu. Bannayuganda balimbibwa mangu ne baggwerayo. Wamala kubaawo kibaawo ne balyoka oluusi bavaayo. Kati Bigirwa abantu bakukkiririzaamu nnyo okutuusa lw'olibayuwa. Nti ono bulijjo ye Bigirwa. Nga bw'olaba kati obutambi obuvaayo oluusi ne bulaga nti kati walivaayo akatambi nga oli ne jjajja muteesa. In fact ndowooza nti Nsibambi yabatemedde ekkubo. Ekkubo lye ndowooza nti kati ggwe jjajja bw'akuyita nga Common Man's Party ne President Omwami Baraka Munyagwa musobola okugenda ewa jjajja openly without fear. To me that's an achievement. Ati tanatuyita kale tusobola okwogera ku kinaanebeera. Okay, tannabayita naye yabatemedde ekkubo. Kira bw'abayita tekyaswaza genda. Nsibambi ekintu kye twakoze eki ekintu kye nakugamba wano nti yakiteekamu akantu bakagamba nti abadde ng'amulaba. Takitandise ku level nti kati wano eno level gye tuliko twetaaga dialogue. Abadde nga amulaba. Yes, abadde ng'amulaba. Okay. Kakiba kitegeeza abadde wuwe for some good time. Okay. Kakati tayiza kubanga alutemedde ekkubo. Agambye abadde amulaba, abadde agenda yekka. Kuno yagenze n'abalala. Bigirwa bw'asindika ttiimu endala ng'addayo ogwokubiri n'akuteeka ku ttiimu. Endagaano nga byonna bibadde mu kazikiza. Era bwe banyenyezaamu bwe bati social media bwe yanyenyezaamu kijja n'asikayo document banaddiini bali okwo badde bateeseza mu kazikiza. Kyokka bagamba bali ku dialogue. State House yeririzinga ekifaananyi kubanga intelligence endala egamba Nsibambi si be baalirizinga ekifaananyi. Of course kuba tebakukiriza kuba kifaananyi eyo bali be bakuba. So the kifaananyi was in the hands of. Yes, baakiririzinga nga bano tebanakola ki nga bano tebaki kati awo okwedefendinga ne kuvaayo ga twaswadde ne balwambala olutalo. Kali Bigirwa kuswala ki? Ate bali ku defensive. What type of kuswala is it? Andi gwe kirabanga na president w'eggwanga Bigirwa. Can Museveni call you not again? Andi kati labayo tekyali badde kibi. In fact kirungi nnyo to meet the sitting president. But ebyobufuzi bye twasetinga wano mwe bennyini bye mwasetinga aba-FDC byebyo byabutalaba mukulu. So let me get you right. Nsibambi bwa constitutinga tiimu endala egenda okulaba jjajja ogibeerako. Nze namugambye ateese bibi nze sirimu. Bwakuteeka ku kakiiko togenda? Si nkugambye nagambye ateese byateesa byonna adawologinga ebyadawologinga. Nze we ndiba neetaaza okunoonya jjajja wakiri ndi kugamba naye ate era sirina musoga gwenza kukolagana naye mu bintu ebyo. My brother. Sisobola syagala kulimba abantu b'ebusoga tebamanyi power wadde dakika eki. So bw'oba ogenda ewa jjajja toyinza kuŋŋamba. We ndiba noonya jjajja nga mwetaaga ng'ekiseera kituusizza ndisala amagezi. Wate bwe mba nga nsobola okukuyambako okumutuukako. Sooka obeere n'obuyambi bwo. Sikulimba naye lwakuba kati gwe oludde e Kampala. Are you serious? Olwakuba oludde e Kampala at least you can
you can manage how to control information. Neze sina musoga gwenziza mu kyama. Ku nsonga za state and power. Zisisobola bonna okuva ku rank ez'awaggulu z'omanyi okutuuka wansi. Tolina gw'oyinza kwesiga mu ddiiru ya power. Ate bye batamanyi. Ate nze nkuzze mu kyama ku kyotamanyi. Kati n'owulira obutalotalo bw'ekikyalo eyo as if gavumenti yaabwe. The inside out. Moses. Wakinsinoonya abalalo b'entungamu. Ne bakuwerekera. Naye ngamba wayi munjigire ku mapeesa omukulu gyali taliiyo. Mikirwa. I think for once you are being honest. I am telling you. I personally would not involve a Musoga in something that requires a high degree of secrecy. Sisobola for sure kubanga mwiza nokwate munnatuuka gali eri ku street tuwale busy tuli kubiranga amasimu tuli kugema ati tuwale mu State House mbatwala muyanga muyanga ebyo biwoire omukulu amukozeeko ekirala abalala bakulabanga ogenda okubayitako osobola omutwalira idea ng'ezitowa era nga bweba etuuse ku mmeeza y'omukulu eba ejja ttambula n'okugenda ku level eddako oli n'agiyoyiramu awo n'atugantuge aleese ebyekisoga bye ebyeyo okiwulidde kati nze tusinkana ku birala. So overall the idea of political parties meeting the president for dialogue is one that you subscribe to? Ekyo nakyo kyali anti obuzibu obuliwo General Museveni talina bwetaavu bwa dialogue. Tebuliiwo. Just bano beeyambisa kigambo bakubireyo kye bakuba nabo batambule which is okay. Kubanga ne jjajja naye ebikozesebwa byalina byonna si bibye ng'omuntu. Museveni yaggwanga yeetaaga nnyo okwogeraganya n'abamuvuganya. Anti kakati. And he has made an open slate. He has demonstrated. No, yalibadde akinitiatinga. N'ateekawo ne platform ku ekyo emanyiddwa obulungi. Mu byobufuzi oteesa n'omuntu ng'akuwuliddemu. Naye twagenze mu kalulu n'akola ki? N'afuna palamenti ababaka nga 403. NRM nga 403. Of course mulimu ababbiye mulimu abakoze eki naye ng'era yawangudde. That is almost 87%. Sabatakula. In fact, his parliamentary score is beyond his presidential score. Alimu 80 something percent. Local government aginako 95, I think. Yes. 95, that's true. 95%. So teyetaaga dialogue. A Democrat would even mind even if there's only one person opposed. A Democrat. Mu Africa tekiriyo. This is Africa nakugamba principle eyo. Okiwulidde. Kakati amagye gaago gali intact. Ono bwafa enkya oli nafa luli era bifiira ku peesi ye. Peesi ya mukulu. Peesi ya mukulu. Siga nti enankanyi kwegamba sikando eri awo y'amaanyi tetugera kigenda mu maaso mu magye kitegeerekeka bulungi. Okiwulidde? Poliisi eri intact. Kakati bw'oba ogenda kuteesa naye bakusoosaawa Mulago okole COVID. Kati omuntu akusoose Mulago. You build mountains out of. Omuntu akusoose Mulago ogenda kuteesa naye otya? Akusinga amaanyi. Political dialogue ziva mu ki? Zibeera za naawe ng'ozitowa ki? Ozitowa ki? So opposition tezitowa. Yatunafuyiza this time round. Yatunafuyiza. However, eddoboozi bwe lijja kubanga Honorable Sibambi si mukulembeze wa kibiina ku top. Tewa President General. He's just a Vice President of Uganda.
asobola okomandinga Buganda, asobola okubba olukiiko lw'abantu 800 ku 1,000 mu Buganda wano. In my opinion ndowooza nga atasobola. Olimu abantu ab'ensonga. Ayinza obutasobola kubanga wootegera ng'asobola bakomandinga mu biseera bino byalimu wandibadde owulira force amaloboozi agava eno agasitukayo nti omukulu weebale nnyo kubanga gwe wava mu Nuupu amaloboozi ago gaaliwo bakoze bubi babagamba nti omusajja in fact tuuku Nuupu time okwedifendinga ekizitiyo ekituufu nze okukivaamu kasanga nti omusajja yadde afuna ssente za mobilization mu Eastern n'atazikutuusa we nakiteera nti biba bya ssente ate kati miliyoni emu nali nfuna miliyoni emu era bakugamba bakulimba. Sure. Yes. Lubongoya can witness that because the chairman of finance committee. I was getting 1 million. Mu bukulu bwange bwonna. To mobilize your income? To mobilize Eastern region. 1 million? 1 million. How many districts? Eastern region means Bugisu, Busoga, Bukedi. There are 40 districts. 1 million? Hey. Kati yakugamba ebyesente yali That's one per month? Per month. 1 million? Nga wajjawo operation special operation ezetaagamu special facilitation baziwa mulala oyo mukyala gwe bayita Sarah Muwonge nga yatwala ssente miliyoni 5, miliyoni 7, miliyoni 2, miliyoni 3. Bigirwa tuli ku kamera. Sebo ebintu bino babiraba. Lubongoya njagala alabe video awakanye bingi ne chairman Nyanzi yali supervisor wange. So bagamba ng'omusajja atwala ssente oli ku 1 million. 1 million. Zasooka n'emitwalo aga. N'enkaaya na bukaaya n'enfuuka emu. Kakati biki bye boogera. So njawukana yange ne Nuupu eky'essente kirimu. It is not a money issue. Mawaggali. It's a policy issue. It's a policy issue. Tofugika. Mawaggali. Si mawaggali. But you know, weyagala kuŋŋa nti Dr. Besigye Mawaggali agamufulumye NRM. So it was a policy divergence. Yes. Tetukkaanya ku kino. Tetukkaanyiza ku kino. Tulaga wa nga tulabayo ku balivansi. Ate nga twagaye tutuuka wano ekwata lino. So, as a political player in our country, kiki kye tuyinza okuwumbawumba okulonderera mu biriwo ensinkano ya Nsibambi ne President Museveni n'abalala waliwo can we salvage anything? Waliwo kye tuyinza okutaasa nga kiyamba si bigirwa but the overall political landscape because government has done 3 good things for you Mwami Bigirwa. Now I'm talking to you as an intellectual. Government yateekawo iPod okubawa ng'omukisa mu ab'ebibiina ebyenjawulo to meet. Number 2, this government pays each political party that has representation in parliament some money to run their operations. Kati akyo bali mu kulwana kulanga buli kibiina ekiwandiisiddwa wali kiri ekikyaliwo kiri nti ebyo byokka ebina MPs mu parliament. Kati baagala kupushingaga nti buli kibiina kiweebwe. Now, after those 2, President Museveni, who is chairing the leading party, the majority party, has extended an open check for you to meet you and dialogue. What more hasn't this government done for you, if you are serious political players? Kisooka mu iPod common man is about tuliyo. Temuliyo. Nairi abaliyo. That's why I said that on a bigger scale. Ekyokubiri parties eziri financed by the state zate tulimu tuvuga nkalu wadde nga tulina representation mu local government era ngenda kuwandiika nkyasoma ndaba etteeka ligamba ki kubanga ekibiina tusobola tandika kibalira ku parliament. That will be wrong. Awonzikizanya naawe. Yes, kubanga twabaddeyo mu field local government tubaako obufuba tujjayo. We qualify to access some funds from the government. Naye kati current legal status tekituwa. Kati we are not beneficiary of all of the above. Yokoze eki? So iPod temuliyo. Kati Honorable Nsibambi
jjajja si yakinitiatinze bano baalabye ng'ekikola mwene essaawa batuukewo omusajja babeeko nabo bakola ki bye bayisaawo nkubuulidde ebikola jjajja ate ebirala tesibituuseeko ng'ate bikulu nnyo kuba SFCC gituuseeko okiwulidde n'ebitongole ebirala ebikola jjajja ng'ate bikulu nnyo n'okusinga paalamenti weebiri byonna birina mu control kati oyinza mutegemeya ku ki so oyogedde bulungi tuyagala kuwandiika n'ebibiina ebina representation at local government yeah biconsideringibwe I agree with you entirely toyinza kuzimba from the top you build from below so n'abali wansi actually if you are mobilizing if you are facilitating political parties you are better off facilitating them from below so they raise leaders to the top don't you think that point alone is good enough for you to face Mr. Museveni and say it the way you have said it here andi kakati ngenda sooka kukola ki genda sooka kubiyisa mu relevant authorities kuba byetaaga amendment ya parliament era kuno okulonda speaker kunaaba kuwedde biki gavumenti erayidde nga nze ntandika kulukuunya bbaluwa mukyuse etteeka naffe tuli bantu temujja kulya mweka naffe twagala okulya simplifies mu simplifies naye ntegeeza ku resources eza gavumenti n'ebibiina ebitalina mubaka wali eri kubanga eno National Consultative Forum temala ebibiina byonna gye byegattira ebiri registered naye omunnyo teguliyo so the National Consultative Forum is for all of you yes ate ng'erinawo na mu mateeka naye teri munnyo so bagiteekawo kugamba kunywa caayi era ba heads of parties basinkana ne banywa caayi you can't reduce it to that si kunywa caayi I am telling you the truth kunywa caayi na kubamu luwaali tewaliwo constructive ideas bakola ki zebaleeta ne zibeera developed politically teziriwo now bijjirwa bw'obanga oyagala Uganda ensonga lwaki ntula naawe ndowooza nti mu bye twogera mulimu abayiga and we could also influence policy oba oyagala Uganda ensonga zeezo z'oyogerako zikoma mu nzikiza tezina light olabanga it would be very Mr. Museveni does not know that you have those ideas unless you impress it upon him nti nandyagadde okusinkana olw'ensonga zino ekyo nsibambi kye yakoze tuyinza okuba nga oli tamanyi bulumi bwe tulina katumunoonye amanye obulumi bwaffe tumanye ddala bw'amanya obulumi bwaffe atuyamba oba this man is heartless he does not care and you are bashing him nedda nsibambi we yagendedde kisooka nga yakamala okugwa akalulu nga n'ebigambo byayogera byennyini eripabuliki si byakuzimba ggwanga byakugyayo masannyalaze byakuggyako mabaati ku masomero g'esereka tebizimba ggwanga telling voters to be honest tekizimba ggwanga anti bwekirabanga kujja ku mabaati nsibambi simply telling these voters be honest that's number one number two learn to appreciate because bigirwa musajja ono n'agula ebimotoka ebyola kasasiro n'awa constituency abatalina masannyalaze n'agabatuusiza awatali sola n'amutwala awatali mazzi n'agatuusa nga si kyekikolebwa mu ggwanga lyonna doesn't he deserve credit nze nga nze Bigirwa Moses I understand and appreciate his contribution era nze omu kuba munakuwalirwako ng'agudde akalulu kubanga nange almost embeera eyo nagiyitamu nze mu nfuna yange entono nina ebintu bingi bye nakola ekamuli ebyali mpeseza akalulu compared ku benavuganya nabo tebakakuwa so are you happy? I am not happy so when Nsibambi quarrels mu kyama Nsibambi ate level ku yakitwala
yazimbulwa ligase yonna. Omanyi omuntu alinamu oguma n'omanya nti baba yaye banzibye sirina kyakukola nja kubakwata olulala. No, he says it had mu elective politics. Yes, naye okugamba yagenze wajjajja ng'eno abataka balinga abakola ki nga abataka bamaze mutwala nga kaguddeyo. Kati ekintu kye kiina double sided interpretation nti yakoze kino olw'okubanga ababutagwa kalulu yalikoze breaking news eyo. Okimanyi nga Nsibambi musajja mugagga talinga ffe atusinga. Nsibambi ayinamu ffe atusinga, si ffe waliwo bangi basinga ayinamu, atusingira ddala. Nsibambi puliida ate muganda gwe yandiga nti omugundiivu ne mu byobufuzi abaddewo okwo wadde abadde agusambira mabega because ebbanga lyonna lye mbadde mu FDC Nsibambi abadde mu structures ng'omulaba. Lwaki tomuwa benefit of doubt okusinza ku profile eyo nti kyagoba kirimu amakulu? Ati atwala ki? Asobola otuusa FDC kale yasigalawo entonotono, asobola ogituuse wajjajja nedda tasobola kubanga yo yeetuukira dda. What are you saying? Ate goloza lwaki banamulumba nnyo abe FDC? Si nkola ye FDC kuyomba na kuvuma bantu. Ekola response. Naye si bwetyo tetera kulumba wadde nga yo kennyini yaga nti bwe yali agenda Ssaabawandiisi yamutegeezaako, yategeeza Bigirwa Weeri nti jjajja mpisa naye tatubula oli kye yamudda alaga he confirms nti yategeeza Secretary General namugamba nti it's okay, represent us well. Ekyo bw'osanga omusajja yasoma literature nga nze ne communication, that statement represent us well means first that you are comfortable with gy'alaga. Yes. Ekyokubiri oyina trust mu ono nti ebyetaago byammwe asobola obituusaayo. It is simply a statement of reminding someone. It also shows nti oyina relationship n'eri gy'alaga. Tukiikirire bulungi, kitegeeza nti tumanyi ogenda mu parliament bateresa amateeka. When I tell you Bigirwa jjo tukiikire, it means I know where you are going and the issue. That now puts a question mark not only on FDC but on all of you as opposition political players. I want to imagine nti when you examine that statement mwenna baga nti ekiro mulaba jjajja. Esiyinza kyegaana ku ludda oluvuganya kuliko allegations nyingi ku nsonga ezo. Ezimu ziri proven, ezimu teziri. Naye era okusinziira ku ngeri olutalo gye lugootaanyeemu point eyo esobola okuba nga nkulu. Naye nze kuzimu ku nsonga ezansuula obululu akalulu k'ekamuli nali sirina bikola. Simon, naye bagamba olaba jjajja. Anti kakati bagamba olaba jjajja. Oba oli mukukubukuku ngo Bigirwa bagamba olaba jjajja. Abantu abalaba jjajja bamanyiddwa wano. Era baabo tuli mu kuboogerako. Simon wolitegeera nze Bigirwa Moses engeri gye ntambuzamu obulamu bwange. Baafulumiza statement. Me am a simple man. I don't live expensive life. Ekiriwo kitambuza. Did you hear Nsibambi saying nti ate si ffe bokka be mwalabe mu kifaananyi ffe twagenze waliwo abatabadde mu kifaananyi? Anti kakati kyekyo kyennyini wamulireko ng'agamba nti Bigirwa nze yankubidde n'essimu ng'ayomba. Ate omukozi oyagala kuyiwa ekintu kyange Bigirwa n'onvuma bino n'onvuma biri okitegedde. Kikyatambula mbakubanga kyakomye. Kyakitambuza. Agenda constituting a secretariat eya reconciliation. Era oba olina ensonga yo yonna gy'oyagala etuuke wajjajja genda mugitambuze. Ku bigambo bye mumwogeredde akyakitambuza. Akyakitambuza. Okuvuma kwe mukoze kwonna. Ate kati kyali kiyinza okukomaawo akyakitambuza kuba ayagala reconciliation ya ggwanga kati yagituuseeko. Do we need the reconciliation Bigirwa?
as a political player? Do we need it? Anti nze nkugambye kujajja gwe manyi reconciliatinga naye kuki ng'olwedde ye ali armed, a lot of capacities zimu surroundings. Olabawo embeera y'okuteesa wano tewali mu mbeera yakuteesa nenge ebyokuteesaako weebiri biruwa naye embeera y'okuteesa teriiwo, biriwa oluddeko yes nga mugenze mu kuteesa nga ati oluddeko topiki namba yeeyo topiki namba n'olunaku luyinza okuggwera ku eyo kati ye ng'atuwa ensonga lwaki aluddeko nga naffe tumuwa ensonga lwaki teyeetaaga kulwako nnyo olwo lunaku lulamba okulwako. I thought ensonga yandibadde oluddeko naye ng'okola ki? How about if ng'okulwako kwina kikutugattako? Ezimu ku nsonga lwaki ffe abantu bakyali baavu ffe babigirwa lwakuba tetubeerangako mu gavumenti yaffe. Ensi ezigaggawala zonna zensi ezikyusa obukulembeze, kubanga obukulembeze okukyuka kitegeeza ssente kukyuka, kuva mu ttiimu ebadde nazo kudda mu ttiimu mpya for 10 years eyo nga naye ekyuka nga eziddako mu ttiimu endala. Mugenda okutambula emyaka 5 nga tewali mwavu mu ggwanga. Nga tewali mwavu mu ggwanga. The Inside Out ne General Moses Bigirwa. Katumalize n'Abasoga. Bakitusibako nti ffe omulimu gwaffe kusikayo. Sabiiti eno Busoga yonna nga ne Uganda yonna erikomboozi ya maama Rebecca alitwala Kadaga ne minisita akola ku nsonga z'obwa pulezidenti Mire Babalanda. Kadaga agamba nti Babalanda talina mpapula. Teyayina mpapula. Ntera okutuuka waali ye he says najingirira ebiwandiiko okumatiza omukulu amuwa omulimu. What do you read of such statements? First, as a Musoga, number 2, as the Secretary General of the Common Man's Party, if you are common among them anyway. Omanyi lwaki nkugambye nti nze siddiringa n'abantu Basoga mu bintu byabufuzi eby'amaanyi? Now I understand. Yakikubyewo kyonna. Kati ani gw'oteeka mwezi emboozi module eyo? Yakikubyewo kyonna ne bwe yawandiika. In fact ekumanya abadde mulungi ataddeko n'obujulizi n'abatwala ne Robert Mutema olunaku olwo mu bbaluwa eyo. Nti yagamba omukulu dembula muuku kwakulizo obwetaagisa omuntu okola ki? Ono omwana muwala dembula muuku. Meaning tamiitinga bisanyizo. Yes. Naye kendezaamu ku requirements ezeetaagisa asobole okuyitawo. Lwaki mutuuse eyo? The fact is right now Rebecca Aitwala Kadaga ayina abantu bangi bayambye. Okay. Mu byobufuzi bya Busoga, mu public service, mu civil service ne main politics. Abantu bangi nnyo. Era ye prominent political actor aliwo gwaligambye nti tuzimbira kuno. Okay. Nga bono yeso omweso waliwo empiki gye bayita nkaage. Wali oyosezaako. Enkaage ye naye saako. Si nnyo naye naye saako. Kati nkaage y'empiki gy'oyoola bwe kwa. Bw'ogiyoola obubi jjukira ene touch gy'olina okuyoola. Bw'ogiyoola obubi n'otambula bw'oti okomawo yalikirawo wennyini w'ogijja. Kitegeeza tolina ky'otambudde. Kati ono opponent wo ng'akusala busazi agira bugizi wano ng'agira ng'akumaze nga guweddemu. Olina ogibala ennyo. Nkaage. Oba Abaganda bagiyita batya? Yeeyo era tesukka waawo. Bagiyita nkaage kati nga cross ne Busoga. Kati Kadaga abaddemu eyo embeera. Naye kyolina okumanya kiri kimu. Lwaki Busoga teggwa nnyonyo?
nkyewuunya bulijjo nkyebuuza buli kiseera one time after another. E Busoga eriyo ebintu bibiri Museveni ya mastering: ettaka n'abakyala. Ate okiziza wa Museveni? Anti nkuwa kampulirize n'abakyala ebyo Musoga bimutabula ne Jambiya n'agijjayo. Abakyala nsonga nnyo mu Busoga, ettaka nsonga nnyo mu Busoga, era obubbi bw'ettaka tebunasala Nairo kudda wali kufuuka issue y'amaanyi. Kakati ebyo bikyali eyo ensonga n'ebeerawo. Kati ensonga y'abakyala, General Museveni yamanya nti abakyala mu Busoga be basingayo obungi, naga kampromotinga abo. Era tulinayo baminisita balinga 6 mu kino ekisanja ekiggwako, naye abakyala 5 baminisita. Kasule Lumumba, Yes. Rebecca Kadaga, Yes. Mire Babalanda, Yes. Pasis Namuganza, Yeah. ne Rukia Nakadama. Aba baminisita bava Busoga. abasajja tulinayo Bwino Kyakulaga, Bwino Kyakulaga, ani omulala Ngobi Gume, babiri si beebo. beebo. So 7 ministers, 5 they are women. Yes. Kakati lwaki anyiga epesa? Anyiga epesa akwatirewo abasinga obungi mu region be bakyala. Era akalulu jjajja ke yajjaawo k'abakyala e Busoga awo. Ate era Abasoga bw'okwata ku mukyala kumpi oba otuuse ne ku mwana. Nkugambye abakyala nsonga, kuba e Busoga otuuka osanga akasajja tekakwatanga ku mitwalo 2 naye nga kalina abakyala baagaba nga keeyagala olweyagala. Bonna bakola gwa kulima. Oli n'akalimira wali, n'omulala n'akalimira wali, n'omulala nga kakola gwa kujja kubazaala mu baana. Ate we kakola amakungula ne kabitunda byonna ke kasalo kye kabawaako. Webale nnyo. Ne kagenda ate kafunayo n'omulala ne kamuteeka mu trading center. Oyo ye Busoga. It is an serious sub-region. I am telling you. Era ffe ba revolutionalist, abalina revolutionary mind, twali twagala okukyusa ebintu bingi e Busoga. Ne batulemesa. Ate Busoga ogikyusa weetaaga Julius Nyerere style kusooka kubasomesa. Butereevu. Naye bw'olowooza nti otambula nabo ku lefu ye ogwa. Kubanga e Busoga omuntu omugamba nti Simon jangu enkya ssaawa 4 ojja kunsanga mu ofiisi tukole ki ensonga yo ngikoleko. Nti kati olusituka nayimirira bw'ati nakuddamu nakugamba okubye ndi daido ssaawa 4 obudda kyonnyonnyola addamu fo ojja kuba mu ofiisi n'abiddemu byonna nga message eyo gy'obadde naye nga gwe mumaze dda oyagala kwasaganya birala. Kakati sub-region efaanagana bw'ekyo. Ye jjajja yagisoma nti bano sijja kutawaana nabo, nze kampromotinga eyo section of people egenda okumpa wiini zange zenjagala. Kati naye Abasoga abakyala be yateekamu empowerment bo ne basigaza characteristics za ordinary Musoga woman. Ogambye otya? Nti tojja kumanirira, nze tojja kumanirira, va ku musaada wange. Enyomba eyo ogimanyi? Ngimanyi, ey'abakazi bajja. Teri Musoga agisuula. Kabe profesa ng'atuuse e Kampala, kabe dokita ng'atuuse e Kampala. In fact omukyalo Omusoga omutuufu asobola okuloga bbaawe Ssebo Simon Muyanga Lutaaya. Osiraane byokola bigwemu amaanyi obule sente ezikwana obeere waakutunuleko. Tobimanyi ebyo? Mbiwulire kugwe. Ati gwe tobadde mu kyalo ng'amanyi sente zikusigula n'opaala. Yes. Kaakuloga osiraane osiibe ewaka. Obule ezikwana akutunuleko. Kubeera bwe zibulamu obwe zibukende. Sente nga temuli. Kati oyo ye mukyala w'e Busoga. Kati omuntu aloga bbaawe sente zimuggweko asigale ewaka amutunuleko. Tasobola butalwanira mu gavumenti etali yiye. Kati bonna abali mu kulwanawo tebamanyi nti gavumenti si yaabwe. This government is for Banyankole, that is the fact. Be bagireeta.
abantu abali badde second in command mu kuclaiminga obuyinza mu government eno bali badde Baganda kubanga ground kubalwanira yali yaabwe. Ffe twandize mu kyakusatu kubanga naffe Mayuge yaliyo, Bankoko yali nabo, Bannanyumba yali nabo. Abakigo baleseewa. Ffe tujja mu namba 4 ku 5. Gavumenti eno mu kujja. Abakiga ssebo batumukunde bava yiri eri Lukunjiri. Badokita Besigye. Ate ffe be yaliira enkoko Mayuge. Ate ziruddawo olabawo emidaali gye bagaba waawo. Ffe abantu baffe baddanga mu kuwuliriza rediyo. Rediyo ekobye etya leero? Babazaala ki? Mbu wali wabayeekera. Bakivejjinja twalimu. Andi kakati lwaki tukaayanira ebyo bitegeerekeka? Tukayanira ebitegeerekeka. So it is a problem mu nature yaffe ebusoga. Tetutegeera kintu. Kati bano bakayanira ku lujjuliro. Ate nga nannyini lujjuliro yabalagako ko one time. Naga nti mwenna nsobola oddubajjako. Wano Luyuzi yatulaga. Yatulagirako buweerere. Fenna yalutugobako. Nagamba olujjuliro luno nze asalawo ani akola ki? Alya. Olusaniya. Si buli muntu nti omukono gujja tuuka. Kati gwoba okkuse genda obajjagulira eri. Va ku lusaniya lwange. Twalina obwa speaker at the same time obwa secretary general. Ne bugenda. Byonna byonna n'abiyiwa omulundi. Yatulagera Minister for Presidency. I think that the presidency, the biggest cabinet position, or the Minister for East African Affairs, the Kadaga position? I think the Kadaga position is the biggest. But all are deputy prime ministers. Yes. Deputy prime ministers. Kati ekyo kyabalema okuyiga ku luli. Kati ku luno baakizemu. Regardless buno obuntu obwabadde mu campaign biki kyoba obutono. N'abakiga baakubaganye. Ne bakulooza nti mwankole teri ntalo. Nabo bakubagana basula. Ezaabwe tetuziwulira. Enkokola nabo bazeekuba ku Nankanya. Nga tetuziwulira ezaabwe. Anti engeri gye bazikwatamu kati basajja balaba aleeta mutabanyi we ku deputy speaker. Olutalo luva eri. Naye waluwuliddeko nga lutinta. Utayebwa. Do we blame Museveni for that? Anti can you blame Museveni in any way? Ye ya promotinga banaasobola okumanipulatinga. Singa Busoga abali promoted to that level basajja obutawutalo modulate bwali baddeyo. Because abasajja ogattamu n'oyawula. N'ogattamu n'oyawula noga why? Kino kijje. Tiddamu anukula oyo omukulu. Naye njala okutegeeza Babalanda yayita olukiiko lw'amawulire n'afuuwa ebigambo awo bw'afuuwa ebigambo nga talina bw'akootiza okuggyako Swengere. Teyayogera linnya. Naye ng'ebigambo biringa ebigenda ew'Omukaire. Teyayogera linnya. Honestly speaking amannya yagaleka. Kati Omukaire enkeera walo yagambye ki? Naye ati mu communication of tuyita insinuations and innuendos. You may not say. Emizindalo giri waye mwide bamusanga na Kampala omuzindalo n'agufuuwamu n'akasuka okibulidde. Naye nga abafuelinga that fight ba bloggers babo baagala story zitambule ku mikutu egy'enjawulo. You cannot blame the bloggers singa baali bazitandikise, but when somebody calls a press conference n'abayita noita press conference, it is known that once you call a press conference, you no longer have control on how people are going to transmit, perceive, message, or transmit that information. So you cannot blame them. They have, of course, naffe tuba ne kye twagala mu budde. Tuba n'ebitukolera. Andi ba blogger bo kye baakola. Bwe bava mu press conference y'aba Balanda. Ba blogger abali ya eri ewa second prime minister. Ne bagenda omugamba maama omukazi akumazeewo. Waliwo abali eyo. Tumanyi buli kampu eba n'abantu baayo. Eri abali. Omukazi akumazeewo nti ayogeire ki? Maama. Eza kiwali okozeeku wano Busoga waire kati. Ati mwali yali akoze ki? Emyaka 5. Weefula mpologoma wano weekola otya akumazeewo. N'agamba ebiziralo giri ludda wamu. Mugireete. N'awawula. N'awawula ebyokulwanyisa. N'akasuka.
kati ekyo General Museveni yakizimba ya promoting abakyala mu Busoga naye akuba bigiru kadaga watabu ya promoting abakyala mu kibuga then two tosobola kubuusa maaso omanye ebiseera nga banaatera okugeneratinga new cabinet kati fight ziteekwa okubeerawo okakinga attention y'omukulu fight ziteekwa okubeerawo. Is Museveni anywhere to blame in this kind of fight? Because gogamba nti yalaba baana manipulating. I thought Ochidi nti ebusoga twali tuwalina bakazi kitiibwa. That one you know for sure. Anti General Museveni treat them as secondary citizens. Anti kati ye n'alowooza nti this section of abantu baginyooma. Let me raise it. Would you not simply credit him for having raised a section that hitherto was downtrodden and undermined? Gwoloza kyava kuki abakazi okuba nafuya because they are weak. Ani yanafuya abasajja ebusoga? General Museveni. No. Ekirwa? General yabona kola ki? Yatunafuya sijja kwejjamu. Yatunafuya. Yes. Na promoting abakyala. Naye yali sose kola research nti lwaki abakyala tebalina bwogerero bw'amaanyi nnyo mu Busoga. Because oba oli mu Busoga omusajja akugamba oyogera oti oli mukazi. Oli mukazi. Waliwo ekiba ekivuma ati olowooza oti mukazi olina obwongo bwa kikazi. Olina obwongo bwa kikazi we. Okitegedde. Kati ate era oba tolina mukazi waka era tosobola kwogera mu lukiiko lw'abataka nti wozira mukazi we no yogera kiwe. Why? Because omukazi we Busoga si bwangu wakubadde jinga. Actually ebula moje waife bw'oba tuli mufumbo kizibu okuwa obukulembeze ate batya ate batasobola kufuga maka wena totumalira budde because omukyala we Busoga si mwangu wakola ki anotize mwangu nkugambye agenda n'akuloga oyavuwale naye ng'akimanyidde ddala ate ajja kwetaaga omwana agende ku ssomero gwe soosi. In fact ewaffe bulamoji balina kyati kali yena sundala obusundali na nyala yena ine kyankoba ebyo sijja bikuddira ebyo bibyo bwoli bitegereze with you at that level buyende walisebo tukifulumyemu tutya. Now speaking about our region nga Busoga tukivaamu tutya tosobola kivaamu tuyinza okwenubula oba okwemena kijja kuggwa nga cabinet emaze okukolebwa kubanga biseera by'okukola cabinet obutalotalo obumerukawo olw'ensonga nti tulina okukola ki attention your appointing authority balina okugisika kati olutalo ku mmeeza y'omukulu kweruli kati awo watunulyamu n'agamba onangattako ki nonangattako ki nonangattako ki nsuula aliwa ayinza okusuula. Do you foresee that? Obuyinza abuyina obusuula obusuula ayinza okusuula butereevu ate niwabulawo ekibeerawo odi bw'aba kusuula abaana asuula oneyakaidda oleye amutya. Of course oli ayina permanent slot ola amutya wali eri kubanga ate ye Busoga eba egenda gukuma mu gwake oli Wambazulu oyo amutya oyo amutya kyokka ng'ate ono Wairengole Wambazulu ono for a politician not speaking for a politician kabiri ono mobilizer mulungi kumuna byabufuzi ayenda numbers ono maami gakalimu akatumika kuba akalimu ka muzeeyi anti ebya numbers oli bibona era olwo omukaire n'abibasinga kubanga yaza district jajjamu n'atakuŋŋaanya abantu Rebecca ye nga ye binafusi ye ng'omuntu nti ye Rebecca ali kwidda wale abeese tenti zibeerawo ne ziwuuma kabe na mayingo kabe na mutumba kabe bugiri so tukirwala nti alina capacity commanding Busoga influence yagiina naye amagezi gembawa kubanga bonna balwanira BNRM
balwanira mugaati ffe gye tutali ekitegedde nze naawe okujjako nga gweokola kino nze naawe naawe mugaati nedda nze NRM ffe gye tutali nedda kakati amagezi gemba wati nze NRM ndi mu luggya oli mu luggya ndi mu luggya toli mu kisenge ne mu ddiiro siriiyo ndi mu luggya tobanga oli kukuba erikyama owa bijiro nze ndi mu luggya oli mu luggya kibale ndi muki ndi mu luggya ate bano ab'ebweru tebanalya mugende ku layini eri awo wendi and it's enough for me. Okay. It's enough for me. Tewali tabu. Because the common good is, are we living in an enabling country? Nze bintu byensaba Museveni ndowooza biringa bibiri byokka byenjagala. Ekisooka batukendereze ku loan, interest rate ku loan ze tufuna mu bank, so that I can get a loan and invest. When I invest and have money, that's okay. Number 2, batubaza amasuuti mu program ya Museveni, baba amasuuti tulimu. Atandise kubala baddubi bawa PDM n'abalala. Kyokka nga naffe ku level yaffe wandibaddewo PDM owaffe. Nti Bijirwa, if you have 50 million, waliwo kyosobola okukola mu kyalo kyammwe kyawa abantu abo emirimu nga kisinga nibeene bewawa akakaire bajja bakagaba naawo okuzaaminkiriza. I believe that there must be a fund of that middle class or average or slightly average people to get up, because it is we who can invest and give those people jobs. Nali kujja okutunda embada ng'omwere PDM bw'aba kukozesa ina abantu akozesa abo anaatunda gala embada oba oli awo n'amuleetera amenvu. So you want Museveni empowering the few, so the few bagende bamucontrolling the masses. I would think that economically, not even to control for him. I singa buli muluka parish development model class 1 buli muluka mwabaamu abantu babiri abagaba nede million 10 to invest, not to invest each parish 2 people, each 50 million to invest. Bijirwa, we can develop. Because with 50 million, I can set up a poultry farm. I can set up a nimiro, niwemba ndi kusimba mwani, like 10 acres. Ekibalo ky'abalima emwani bwe kibanga kituufu nti in each acre of emwani, you can make 90 million. If you give me, if I can make 10 acres, ng'onambye ku tractor okunimira, naafuna ensigo, nasimba nasigaza maintenance, I can employ many people. That's all I want from Museveni or his government. Oba tosobola kumpa sente kanjye ndeewole mu bank, but reduce the interest rate so that wendeewola kabiri titunda buli kye nali nakyo, including biwandagaana nabyo. Zetijajja mu debate eyo Anti economics muli kujajja yekka. You don't think economics. No, kubanga economic theories do ate nze ddiyo mumadi kubenda kulowooza nti nkoze eki. Maybe does the Common Man's Party have an economic policy alternative to what Museveni has? That's what you should be presenting to us. Tujja gidevelopinga. Twatandika late era ku Friday nandeeke meeting NEC. Tulabe another NEC. Who is going to sit in NEC? You have people to constitute NEC. Our NEC is 42 members. You have a NEC? Yes. Twinako vacancy position is nga 5. Over 30 members, they are NEC members. You have vacant positions? Yes. Is there any position I can occupy? Yes. Ido okugema mawulire. Ogatambuze bulungi. Bulaza, don't forget. Sida kufuga ndakulembera bukulembere. Ate nga lwaki nkufuga. Ontomezi. Nedda ssebo. Ate amagira agatuuka niwe olinago. Tiniwe okuba nti olinago. The inside out, ne General Moses Bijirwa, ebale bwetyo bwebadde bye tuyiseemu byebyo. Katulindire tulabe biki ebiddako. Tuyise Busoga mu ntalo eziriyo, Bijirwa akuyitiridde mu ki opposition yandibadde esobola okukola lumu. Abantu bagenda kuwulira ensonga ze oba oli awo basikwati. Webale okubeera naffe, yongera okugoberera, nze Simon.
Muyanga Lukyaya.